Ensinkano eno teekeddwa minisitule y'ebyenjigiriza mu bwakabaka bwa Buganda etwalibwa Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma nga yeetabiddwamu abakulira obukiiko n'abakulira amasomero agali wansi w'obwakabaka bwa Buganda, ssentebe w'olukiiko lw'amasomero g'obwannannyini Omukungu Mike Kironde, Professor Omar Kakumba, amyuka ssenkulu wa Makerere University n'abantu abalala nga waliwo n'ababadde ku nkola ya Zoom. Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga abadde ayogerako gye bali mu kiseera kino ekya ssennyiga Corona ekisoomooza buli omu, mwasinzidde n'asaba abazadde okukomya okukambuwalira abaana mu kiseera kino newankubadde nga kisoomooza okusobola okubasigamu ensanga bakula. Ssaabasajja Kabaka yatukubiriza okwewala obusambattuko mu maka, bwe yali ayogerako gye tuli ku nsonga zino. Mukuume obuntu bulamu, muleme kukambuwalira baana kiyitiridde, naddala kati batubuulidde baabeeranga ku masomero. Omanyi abaana baba tebasoma, lw'omanya omulimu omusomesa gw'abeerako. Muleme kubakambuwalira kiyitiridde, kuba malamu mitima. Abazadde temubalaamu baana mitima nga bali ewaka mu kiseera kino eky'omuggalo. Kamalabyonna agamba nti abaana okukola obulimulimu obutonotono kirungi mu kiseera kino ekisoomooza, kyokka abazadde basaanye okubalambika nti kino kya kiseera kireme kubalemesa kuddayo mu masomero, kyokka n'asaba abazadde obutakoowa kulabirira baana. Ne basigala mu bulimulimu obwo, kubanga omwana omutaate bw'afuna kasente oba atunzeyo obukookolo busatu n'agenda agula kabalagala, ayinza obutayagala kudda mu ssomero. Mmanyi nti abazadde babaweerezaayo nabo babeera mu kizibu. Oyinza n'okwesanga nti sente omwana z'atunda mu bukookolo ate ze zigula ekyeggula awaka. Naye abazadde mulabe nga musoosowaza ebyenjigiriza by'abaana, kubanga embeera eno ejja kuggwa. Awo nno abayizi mukimanye, oba waliwo abayizi abandaba, sirowooza nti bandaba bangi, naye abazadde boosanga weebali. Abaana ne banaabanga bagenze okukola mulina okukibateekamu nti ekyo kya kiseera buseera. Balina okudda mu masomero ng'ekiseera kituuse. Mu kitabo kye Uganda 7 Key Transformation Ideas, Katikkiro akkiriza nti abasomesa ba nkizo nnyo mu byenfuna bya Uganda, kuba be bafuula buli omu kyabeera ng'akuze, era nga wano asabye abasobola okubakwasizaako. Owoomu mbuga avumiridde ekyabasomesa abejja mu budde olw'okubulwa ssente z'okukozesa mu maka, kyokka n'awagira abo abavuddeyo okubaako bye beenyigiramu, gamba ng'obulimi n'ebirala. Ekyo ndaba ng'ekyobujega ate naddala nga kiva ku musomesa, kubanga abasomesa babeera bantu bajagujagu, practical. Mu mbeera eza bulijjo omusomesa abeera practical. Weekumako otyo muli olw'omusaala. Olwo bwe bataakuwa musaala nga COVID tannajja nga teweeyokya. Ebyenjigiriza biwe eggwanika lya Uganda ebitundu 12 ku buli 10 ku GDP yaalyo, nga Katikkiro agamba nti gavumenti yandisaanye okukwasizaako abaddukanya amasomero g'obwannannyini nga babayambako okubasasulirako amagoba agali mu mabanja ge beewola okusobola okugayimirizaawo mu kiseera kino. Nenduza ekisobola. Twawagiddwa bbanka y'ensi yonna obukadde 10 oba 3 oba 4 kubya ssennyiga Corona. Twakafuna kumpi sente zaagala kuwera $1,000,000 nga 8 oba obukadde 5 bw'oziza mu za Uganda sente nnyingi. Ate amabanja sigaliko byakulimba, kuba bbanka zimanyiddwa Centenary w'eri, buli omu akimanyi Centenary Bank. Ogenda bugenzi n'ogamba nti mu Centenary Bank somero ki erinayo ebbanja, nti bwe riti, magoba ki, nti bwe gati. Kubanga amasomero gakola kinene nnyo mu kuzimba eggwanga. Ng'oggyeeko eby'okuzimba omuntu n'okumugunjula naye n'ebyenfuna. Bw'atyo akomekereza asaba abantu okwekwata ebintu bibiri mu bulamu, okuli okuba n'obulamu obulungi ate babeere n'essuubi. Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma agambye nti minisitule eno gy'atwala nabo akazito kabayinze olw'abantu abeekubira enduulu gye bali nga beebuuza kye bazzaako mu mbeera eno. Naye naffe ng'ekitongole tulina akazito kanene, tetumala nnaku bbiri nga tetufunye bantu bawera babuuza ku byanjigiriza bwe bigenda kubeera nabwe binaatambula. Obulwadde obwa COVID-19 obwa ssennyiga omukambwe bwatujjira. Ku lwabyetabye mu lukiiko luno, Omukungu Mike Kironde, ono nga ye ssentebe w'olukiiko olutaba bannannyini masomero g'obwannannyini era nga yaakulira amasomero ga St. Janan, agamba nti abasomesa bagenda kusanga obuzibu singa abaana baddamu okusoma olw'embeera gye bayiseemu ebasoomooza, ng'ekitiibwa kyabwe kikiriridde ddala wansi. Amasomero n'abatandisi b'amasomero teri ayina ssente. Tuyina omuze omubi era ngukuwabira Katikkiro, tetubeera na ssente, tubeera mu kugula, kuzimba, kola ki, kati ekino kyatugwako nga teri ayina ssente.
ngo omuggalo gwakatandika amasomero ge gamu ku mirimu egyasooka okuyimirizibwa era kati gikudukiriza kuwera mezi mukaaga nga tegakola ekintu ekitakomye kunyigiriza basomesa bayizi na bazadde wabula n'abantu abalala abaweereza mu masomero gano mu ngeri ez'enjawulo. Mark Jackson Kasule, BBC TV Faina, agesigika mu ddiiro lyo.